Bino bye birooto n'amakulu gaabyo. Omuntu okuloota ng'olaba abantu abafudde oba nga waliwo abali mu kufa ng'obamanyi oba nga tobamanyi. Jjukira okufa tekuwa bulamu era okufa omulabe eyakuleeta yajja kutta kubba na kuzikiriza omuntu w'oloota abantu abafa ng'obamanyi oba nga tobamanyi kino kitegeeza nti buli kimu ekikyo kigenda kufa Era oyo abeera walumbe, manya nti walumbe ayingidde mu mirimu gyo. Emirimu gyo gifa, bw'ebeera ddiiru efa, oba kiyite nti ekutuka. Bw'oba olina ky'ogoba kifa, bw'obeera olina ky'osuubudde, katugambe ng'ennyaanya zifa oba ne zivunda nga tonnaba na zitunda. Bwe gaba magi kale gaatika gonna gonna n'osigazaamu matono. Bw'oba osindika ssente at least oziweereza ebbali ku wrong number. Buli kimu ky'okwatako kifa kubanga omulabe walumbe abeera yakweraze dda era buli kimu bulamu bwo kifa ne wabeera muntu ayinza okukufaako bw'obeera mukazi ng'oli lubuto olubuto olwo luvaamu kubanga kufa abeera azze mu bulamu bwo N'olwekyo bw'ofuna ekirooto ng'ekyo, saba essaala eri Mukama Katonda akuggyemu walumbe, akuggyemu mwoyo w'okufa n'okufiirizibwa, kubanga buli ky'okola kibeera kifa. Bw'abeera bboosi wo akwekyangirako era ne ku mulimu ayinza okukugoba. Subscribinga, olikinge.